kwegataako abaana ba Oceans Entertainment betulina mu studios olunaku olwaleero katulaga kunyumyanyumya mukola experience yammwe ne Oceans yagatanga experience yammwe ne Oceans Entertainment eyeri etya mubadde mwakamala mu bbanga Oceans so far tutambulireko emyezi Oceans tutambula emyezi egiteeka wansi w'etaano aye nga abaana betulina obonawo ekikoba nti kwewaana aye nga niwe ofunako ebintu tukyaliramu nga tuli rehearsals obona erirala nga tujjatwala okusooka mu ntonyi bujaga mutandika kubeera mu Oceans bipya ki bwe byolabanga waliwo ekyenjawulo kigenda okujja omuntu kyeyalibadde yeesimba ekyenjawulo ekigenda okujja mu Oceans okuva bwe twatandika Oceans abaana mu ntandikwa baali nga tebajjidde kubanga baali nga twabeeta bwetu okuva gye bava nga tubeeta okujja okutandikuzana firimu baali nga tebeetegeike aye okutuuka saawa dino bw'otuuka mu Oceans waliwo ekyendawulo kamaala kubanga abaana balaga nti ekintu bakyenda benda okutwala obusoka mu buntongi kale anjabo bizibu ki bye mwakafuna mu Oceans ntisika ssaawa eno singa naye amaanyi n'okusinga tubuleko ku bizibu ebiri mu Oceans solo mutesitesi ebizibu byendikubona nti byetwakafuna kubatandika mu Oceans Entertainment ekizibu ekirimu ekyamaanyi ino kino kya kubakenda engeri y'akasente nti abaana abasinga bungi bali kwidda nga batwega ekitako aye engeri ey'okwesa ka transport kuba abandi tuviira wala abandi baviira Kamuli tulinamu abaviira Iganga tulinamu abaviira okwekampala okweta mu transport to and from kuba tukola rehearsals every weekend nekyo ekizibu kyenkamula kugamba kyaki ekyamaanyi kitwakafuna. Okay, boss Oceans eno ogiraba bwe twogera ku duration mu time yayo mu myezi oba kale mu mwaka nga guno Oceans ogyawo mu mwaka kumweka n'abatutuusa kati Oceans abantu abalimu twayidda nga tuliba n'obwetaavu era ebintu ebisinga twayidda nga tetubiidi aye okusinziira ku improvement eriwo abaana amaanyi ge batayiremu nze nsuubira nti mu kiseera eky'omwaka omulamba omuntu ayidda kwebuuza nko bati mwatandika li atulowooleze mu bantu oba ba myaka 10 oba ki aye ng'ate bali twakakola ki twakatandika olw'amaanyi gammwe n'ensonga lwaki mwajja mukyagiriko. Wagambye omusomesa ow'amaanyi omusomesa omutendeke omusomesa nakingu lwaki osalawo ate ojoyininge Oceans mwakasomesa bwe tugamba batafuna musomesa nga olaba mu Oceans byogenda kwongererako ddala kunfunayo nze naye ndakutoola abantu eri ekinankale kyabebweka mu maiso baidi bati abajja mu bya entertainment abasinga babayaaye abasinga abajjayo abaana abalemerwa abazza mirimu okubalaga nti Ocean kibiina kigazi tikiri bwa kugema ku gurupu y'abale bavubuka aye buli category kigema nze ng'omusomesa nakoba nti ndina obaamu n'abandi abasomesa abali yebalibona bakoba ati ntegaki kubanga bambona eneeyisa tekyukanga ku bukyanjoyininga Oceans era niye naabanga nkobye nti ndiri basomesa empisa esigale ey'okusomesa eba yakusomesa Ocean Entertainment emalidyeyo mbantuseeyo kuzana firimu. Boss waliwo ku bintu ebirala byemukola mu Oceans so far apart from okuzanya firimu? Mukulu biriyo tukola ebintu bingi titukoma kuzana firimu donka aye nabimena byona byona tuzana firimu mu lulimi olusoga n'oluzungu twazana di comedy kati twena twakola emirimu egya engineering kati twa plumbing mulimu aba wiring kati nga nze ndi wa musanyalaze twayalinga ebizimbe twayalinga n'amafactory ebyo kasobanga omulimu nga gwetaaga kuwayalinga kete bwaisanyalaze okuva ku transformer okutukayo ogenda tukakola wenda kulongoosa tiles wenda kuzimbira talazo wenda buli kintu tukikola Oceans ekunganya abantu bonabona niwe abakoota tubanaye era omuntu nalina omulimu asobola okutukira director waife twabanga tukolaki nga tugemanga n'ekintu ekyo kale mukyayingiza abaana oba ebyokuyingiza abaana tetunawabivuddeko mweba okusingira erala
abavubuka okuva ku myaka 15 n'otuuka ku 45 abo twamaze. Kati abaana abato okuva ku myaka 15 okuyika wansi tukabayinza, n'abantu abakulu okuva ku myaka 45 okweyongerayo okumuka era asemba yakootakoota kuba yo firimu tesola myaka, abo tukabaniriza ise. Atandikira kwa 45 kwenda ku mwaka. Yes. 15 okuka wansi mu mwaka. Yes. 15 mpaka 45 wakati w'omutaaga. Abo twedwiza abavubuka tulina Kamara. Yes. Tusuubira projekiti yammwe esooka kufuluma mu bbanga ki? Bwebeera byangu okusuubira pulojekiti okufuluma tusuubira mu ibanga litali lyawala ino mu myezi nga mulala kitundu 2 era afulumya prodakiti yaffe esooka kuba tulikwenda okufulumya prodakiti esooka nga ya mulembe ino okusingako nikyo tubaye tubona. Tulikwenda okulaga busoga nti Oceans aidye mu kisaawe ekya firimusi. Ku ba facilitators ba trainers omuntu mu ekifaananyi baani ababatraining? Eyanziza abatraininga tufuna abatrainer okuva mu fekita y'ebyamu, tufuna abatrainer okuva e Kampala, tulina ba director batwala e Kampala abali mu industry eda movie ab'endawulo, tuleta abatrainer babatwala Kampala, bano ab'omwidinda bonna tubaleeta bakolaki babakena batraininga. Training etwala bbanga ki? Ogambye buli weekend naye mu lunaku mu trainingira bbanga ki? Tutraininga okuva ku nkyo twatandika essaawa 2, twafuna mu break essaawa 7 era twafuna lunch, then after lunch natweyingira engeri ekintu ekikaali nti kikaali kiyaka aye tusuubira nti mu maiso eyo nga tumanirire tufunye obumalirivu obw'amaanyi, tusuubira nti twejjako endeezaakoku tayimu eyo n'abakozi bona basobola okolaki okufuna tayimu ku mirimu gyabwe. Kale tweyanziza nyawuliza radio wa Kyabazinga okuva mu Oceans be baana betulina mu studio zonna ku olwaleero. Ngenda banyongera okwetoololamuko katono nnyo bwe nkomawo tugenda batera ebigambo byaffe ebisembayo okwogeramuko nabo. Awo nno naawe ali eyo ogenda baweererwa ddala omukisa okuba ku ssimu ebimu ku bibuuzo by'onaabeera nabyo abakulu bano jjamba osobola okubibabuuza.